Mbwa zirume. Tugende baba. Eh. Kale. Mwabawuliriza Simba n'abakoowu mu kabongeko mmweyo mazima nze nvudde Luweero nninye kimotoka okutuuka ku Simba wamma mbwa zirume ge mannya kommanyiira nkuwa oluyimmaani ndi mukanze nakoowa laavu ey'ebibuuzo kankebeza abaana laavu ya leero bwe yatuuka obwesigwa zero new'omuwaana new'omusuuta era akusiba abaana kebeza kankebeze zenzuule oba mulimu owange sikola sitiika ne mangadale nabafaanana mu neiba kebeza kigambo dyeni ekyava nadda tekyakasoko okujja wano ng'akinunula baana n'okuzuula aba abalimu ebitege omusajja wofuna akasente dukookebeza abaana oteekenga fiizi woolaba ebintu mubijjemu ekirimi okebeza nga kankebeze senzuule oba mulimu owange sikola sitiika ne mangadale nabafaanana mu neiba kebeza obanga okebeza baana nga temulimuwo mazima tokubanga omukazi mwana gundi no gyosibwa amayisa okukebeza abaana muntu wange ekituufu kya bbeeyi naye tekisinga kuleera mwana anaatuuka okukula ekisooka kwe kukkiriza tomwagalwawo oyo tomuliiko omu gyayitireeyo ne gyakolera bamutaddeko amaaso n'ekyokubiri bwe buteerabira nti akyala nnyo ewaabwe jjukira ne we yagenda mu kwabya olumbe yakongolayo essanda okebeza ng'akokebeze oba mulimu owange sikola sitiika ne mangadale n'afaanana mu neiba obwenzi bw'abakazi n'abasajja obw'abakazi bwo bulikamaeza kukuliza omwana ewalusa tate n'amugaba e Masaka ewalule obanga okebeza omwana nozuula nti siwo osaanye ebyo bikwase Mungu era okiteebaaba Natudde ne mbala maama nkole ku nsimbi nze nkooye ddala ekigambo kya wano ekyobwavu nze mpulira nkooye kankole ebicuba kambulwanyise omugagga watuula abeera n'emirembe pozi kyattabbu abeerako abalebeesi kankole ssente wakiri mpole mpole kisingako nnyo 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 obwava ekkwangala kokola ssente gonza n'ebikambwe ssente y'amaanyi ekuula n'amayinja alina ssente weebaze Katonda banjiko abakozi ssente nga zibeepenye siringiko gikwata yeetagisa okukuuma ogula ebbenzi oba ettaka olizimbemu ssente ya mugaso weeri ezannya kyenda nze kankole ssente naaba n'emirembe sekuba enjawulo mba omugagga wamma ssente ya mugaso togizannyisa ggwe era gikuuma abeera omujasiwo abagagga bannange nsaba kunjunaalo kyemwakola ssente nebagondera mugirya n'ekivubi nesigala naawo terina gyegenda ki kyemwakola ebyana byabaguuda byeyunamu ey'abaavu ne bakaaba alina ssente tayogera bingi kyayo yakifunye ntayita essala ewaffe gye nkulidde. Kikawuma ekinkeezezza olwaleero nga njagala ombuulire ekyannyumya akakadde nze nkimanyi oli musajja wa munene era nnaabasangako awo ku kkubo nga munyumyamu naye nange nzibiraako ku mboozi zanyumya omukulu towulirangako nga yeemulugunya nti byokoola yanvumye kyenvudde mumma ssente parish model n'ez'abakadde singa mu butuufu nalina obusungu nandirowoozezaamu ku lumbe lwa jjajja ne mba mma akatogo naye nze atalina busungu kundeka n'otwala akawuga ako gwe kikyo ndeka obbonaabona bwe wampa ku mmere yo walowooza ebisigadde mu Uganda nze sirina kubaako yeeguuka fanga ta mu Uganda ne mbulwamu n'akakadde akange kongabanyiza wagamba abali abakozi ng'era bakula oli bawangayo ataano eka ewange ensaayi n'ekisambu nali ndaba olimpaayo ebibiri ezange zabula noonya ennusu ezijja ewange oba zakubula nze mumbuulire Ema ne Sekalomba baliwo abwe bagabana nusu sebo teri tabbu nze nembeera ndiko ye taata oba kitange yaliko okubavuma nsabye omusonyiwe oba jjajja yeyakumma egaali y'omuka ddamu ogimusabe totogenda givuga naye obusungu buno naawe okiraba bwenzita nze kitange ngabira ebinusu bwewasinza omu kuba akulangira obukyotala siri muvubi yevuga buno obunnyanja obuto oba okukuwa abantu amasasi nze kitange ngabira ebinusu Oba sinze omu ku bakulangira obukyotala. Siri muvubi yevuga buno obwennyanja obuto oba okukuba abantu amasasi naye kikyo nnyimya akakadde. Nina ekibuuzo kye mbuuza mu mutima gwange. Nze nsinga bano abatemula mu maaso go. Ye nze gw'oleka obbonaabona kawala ka mukibi nze yakatuma okubba omwenge. Siri muganda wa Emmy yakulyamu olukwe naye buli kasente akajja akayita wange. Nti okuba kyeyamaani otuula mu nsonga ezirimu eggumba gattaka awo n'omutali lwabadde lwakuno obudde obw'okumakya abatuuze bakuno kwe kuleeta ensonga twabadde tuli awo kanula nevaayo nga bwe yeekalakasa n'okusooza kwetadde ow'omusujja monkeypox ebeereemu ali mu June yutya yebeereemu mukyuseeko efuna ey'obwenkanya amazima endwadde y'abazira nayo efuna eyaayo nga ne bw'oba ssebo oli mu takisi otegeererawo nti ono omusajja mulungi mu kukola emirimu okuzza amaaso lweza buleedi n'esituka nga bwekulukusa amaziga bwekaaba kyaba mashini sheva mwagimalako emirimu kati mbwabaayo nti bo banaalyawa mugireke wakiri emwenge byemmanju n'ebyenkwawa nayo efune ku ttooke yali yasiiga zinjala mwazibajjeeko naye okaata kwe kuyingira ekintu ebintu byabaddemu akazoobagano abatuuze bano bonna okubataawuluza kateni z'oku buliri nazo zayombye nnyo nga bwe zeecwacwana nga bwe zeekandagga nti abazannya firimu firimu muzannyemu mukyuseemu ku firimu endalako kumakya kiyinja olweggulo ekikomando ne mu ttumbi kinnayuganda kiyingirewo eh, olukiiko kwa mukalatulwini nesituka ye wo yambye olukiiko kwa mukalatulwini nesituka nga bwekyo olukiiko kwa mukalatulwini nesituka nga bwecwacwana nga bwe gyekandagga nti aba olukiiko kwa mukalatulwini nesituka nga bwereekaana mu kiwato mwekutte mugifuula bize mu budde obw'okumakya ne mugiraga obujonjo mu bitundu eby'ezzimudi newooninga abasajja nekamala tibannammwe bambi mubalembe Omutwe nga gumbobba simanyi nkubiddwa mama naye akedde atandise okuyomba ku kaleesu ka bbabba kuliko ekisanya abaaye Saudi bwakedde abantu betuleke Uganda mutusobera mulowooza nti ffe tuba mu kuyoola omwezi oluggwako essimu ne zikaba mutabanyi we omukulu yalwadde akwavunza tuweereze ssente ez'ekikwanso wamma jjajjaawe Masaka yalwadde akataago kitaawe w'eggundi yalwadde ebiwoowoolo bulaava w'eggundi yalwadde obumenke kitaawe w'eggundi ensimbu zamukutte kasooli w'emmanju yatuuse okukoolwa kasooli w'emmanju aweddemu olumonde tukoze tutya owaayo okufuna kasooli ye bino wabitegedde obutambi bwa nakankakani yabutadde abaaye Dubayi bwatuuse ho wabula kadaama mmanyiddwa kadaama mmanyiddwa abaaye kadaama mmanyiddwa kadaama mmanyiddwa nze gambye kadaama mmanyiddwa muzzukulu wa neiba yazadde abalongo batuweereza bajeti ey'okubalulaalo tuweereze ssente tulina okusonda kubanga abantu ba neiba baba n'entondaalo ho kadaama mmanyiddwa zinageterwa famire nenzira ku kyeyo wabula kadaama mmanyiddwa nga mye mbonaabona famire yenziza ku kyeyo bwe navudde ku famire ekonze kangiveeko ŋŋende ewa mutabanyi fala wampuuba onolwo olugwe natuuseeyo naŋŋamba owaaye nze ku renti bangobyawe we nakomye otegeera konze kanzire mu WhatsApp group esinga natuuseeyo ng'ate mulimu okusonda nga mulimu omulwadde wa kansa gwe tusondera konze bannange kadaama mbiveeko binsobedde kadaama mbiveeko abaaye kadaama mbiveeko kugambye binsobedde nze kadaama mbiveeko munnange kadaama mbiveeko mutabanyi we omukulu yalwadde akavunza ate omwana wa neiba aliye n'ekikooyi maama mize n'ekikooyi. Umwesiimye omulina zirubale zamwe ze mwatuuze zitababuza maanyi vakufe bazukulu bakiriga ne bomira vyagula mpawo breaking news kwolwo kosa ebirowoozo bya nakigwe netankuulira saluti negaana bambi nze atalina bwenkinyumya nti bwengesaako ensolo mmalako ekyenda. Nevuma ne bapasita baatugaba nga muwoza ebyobuwangwa n'okuba nga baafa. Kubanga nandibadde wa beetu nti ngendo wabiza yampaganga mu ekyo. Banange ndagalwa saluti, nze mundeke saluti yannema okuba. Agenda n'akabuuza mbu oba ndi kulutu. Bujeni mbuulira amazima oba sasirimu. Nja kupangira sezaala bw'ata wange. Nikalyoka ketentegula ebitakawa olw'okuba akafiirira kitange gwe bakagambye. Nikakolimira n'agakolima agataliiyo. Bwe weesiimye mwana wattu ekirabo ojja kumpangisaamu bbaawo. Liri ssalambwa lyennyini. Olaba naliyingiza ppuulu ng'amanyi linawuga olwabbira. Yabbira siiki nga lidda mu tulo. Ngenda okuwulira lisanga lye batisse tata. Owe, owe. Ne ndikanyuga obweru nga limmenya kyokka teryetonda. Ne liiwoza mbu bulijjo bwentyo si bwe mbeera. Battery yange kuuma omuliro kekube kwa mpewo. N'ekiraba ka maama me galina kyankola. Naleka ngende nja kumumendegera. Konze tokuba mukazi ajja kubuka ayende n'esatu. Ne mulagirira mu baditi sola. Tibalina batule empanga zikuuma omuliro kwekube kwa mpewo. Ekiveve nga mbu nkiddiza ebiri. Mbuke n'esatu kuba tekiridde. Konze sijja zikuwa. Konze sijja zikuwa. Ozannya na nusu. Nenteteganya twego gituuza mu kyemba ng'amanyi amasasi anaakuba tiyawanda kayobe lisosonkole. Ne mubuuza nti oli afande waawa gw'otamanyi kuba saluti oba oli kulutu. Kabe kulutu amanyi so nga mbeere ng'amaziga afukumula. Nenteteganya twego gituuza mu kyemba. Neeko mufuunisizza olubuto kyokka njagala nzaalira omufatha amazima. Kuba nakola dda ekiragaano omwana asooka nno azaalibwe nga musumba. Kakati ate eky'omukisa laba eyeetunda nno olubuto waalufunye. Y'amagezi nze ngakola ntya omwana oluzaalibwa abeere nga musumba. Eggezi erisooka ndifunye. Eggezi erisooka ndifunye emmere agireke nze muliise nga bugaati. Emyezi oluwera esatu mugulire viini n'amazzi olwo ageesonyiwe. Nina n'eggezi eryokubiri. Nina n'eggezi eryokubiri mugulire ekikompe ebyofumba naafumbe. Ndese n'eggezi eryokusatu. Ndese n'eggezi eryokusatu buli ku makya nga muwe ekisinde ekyenkya. We butuuka olw'eggulo nga muddiramu n'ekisinde ekiddirira. Nina n'eggezi eryokuna. Nina n'eggezi eryokuna okwebaka omusalaba ngumuzizike. Nina n'eggezi ery'ettaano. Nina n'eggezi ery'ettaano buli lwa Sande olumala tuti nno okusaba nga mutwalako mu basumba ng'abava kumu ng'abakwatako mu bugalo. Awo nno ndyoke nkakase ndaba omwana bw'ataazaale nno musumba. Awo nno ndyoke nkakase ndaba omwana bw'ataazaale nno musumba. Nina n'eggezi eriddirira ery'omukaaga eggezi eryo nalyo ndirina. Teri bintu bya kwegatta omala emyezi nno olubuto gye lumala omwana aleme nno okusoba. Era awo nno ndyoke nkakase ndaba omwana bw'ataazaale nno musumba. Nina n'eggezi eriddirira ery'omusanvu eggezi eryo nalyo ndirina. Engeri gy'ayagala obyettunda kangule sapule atunde ng'ebya Mukama. Nina n'eggezi eriddirira ery'omunaana eggezi eryo nalyo ndirina. We bituuka ebyo nnaaba anaabe nga nno amazzi ag'omukisa. Era ndyoke awo nkakase ndabe omwana bw'ataazaale nno musumba. Nina n'eggezi ery'omwenda. Nina n'eggezi ery'omwenda ku Sande nno amasomo yaba agasoma. Saasira nze omwana w'abandi gwoleka mu kirooto. Tolina kisanga tokimanyi empewo empisa bubi. Kwata kwatako empewo ne bwe bange efuuya nnyo. Awo mba mugumu kuba ndi kumpi wano wendi. Awo mba mugumu kuba ndi wano kumpi. Kimanyi twayagala n'oyinayo gw'oyagala nange nenemerako kubanga kwagala. Dakiika wayita mbale mpulira ogenda.